Amachagolwairo Uganda sona amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika gazuukukidde mu mawulire ga kufa kw'eyali Pulezidenti wa Tanzania Benjamin MKAPA. Omubaka wa Tanzania mu Uganda Dr. Aziz Ponere Mulima agambye nti MKAPA yalumiziddwa mu lubuto okumala ennaku 3 era nga yafiiridde mu ddwaliro. Usually, people don't fall sick very often. Once they fall sick, it can be very serious. What I've been informed is that he has been 2 days ago, he was not feeling well in the stomach. He had some stomach upset, so they took him to hospital. Yeah, it was normal. Apart from the drip, he was okay. He talked with him and he talked with everybody was going. And we were hoping that today he may be discharged. Tanzania balangiridde ennaku musanvu ez'okukungubaga nga bendera za kwewuubira wakati wa mirongooti. No kitebe kya Tanzania mu Uganda embeera y'emu ya kukungubaga. We have 7 days mourning period and the flag will fly half-mast from today. But the mission here, we are intending to open a condolence book on Monday and it will be open for 4 days. Dr. Mulima omugenzi amwogerako ng'abadde omuntu w'abantu ate ekyokulabirako eri abalala. Very thorough in whatever he was doing. But he managed to put a lot of infrastructure projects in Tanzania. And, as leaders, they are always mentors. And former President MKAPA was very instrumental. He saw talent on President John Magufuli. He appointed him as a deputy minister, Minister of Work. MKAPA ajjukirwa nnyo olw'okubeera ku mwanjo mu kutabaganya amawanga okugeza mu mwaka gwa 2007 yali ku mwanjo nnyo okutabaganya ab'e Kenya abaali bagwanganye mu Malaka akawulu k'ekikunga akaakubwa South Sudan mu mwaka gwa 2011 omwavu okwawula mu Sudan so n'enteesaganya z'okuzza emirembe e Burundi. Friend of Uganda. He worked very closely with President Museveni, with the leadership of Uganda during his time in office, but also after his retirement. And he was the person behind the machinery of educating the population to mobilize the population of Tanzania to support the freedom fighting struggle in southern part of Africa. Benjamin MKAPA yali akolagana nnyo n'omugenzi eyali Pulezidenti w'e Kenya Daniel Arap Moi so n'owaakuno General Kaguta Museveni okuzza omukago gw'amawanga g'obuvanjuba bwa Africa. For him, he had both. He was a Tanzanian by birth, but Ugandan by experience. So we have lost a son of East Africa. Yali President w'amaanyi ate nga yali ayagala nnyo entegeka ya East African Community. Zukira nti bwe na akafo ka minisita mu mwaka gw'ekyenda era nga tukola naye mu kutegeka y'okugatta abantu ba East Africa. Yazalibwa mu mwaka gwa 1938 Ndanda Mutwara nga yasomerako ne ku ssettendekero wa Makerere. Yasomerako ne ku Cambridge University. Azze akola emirimu mingi nga yatambuzaako emirimu e Dodoma nga minisita wa science, tekinologiya n'ebyenjigiriza ebya waggulu. Yaliko mubaka wa Tanzania, Canada ne America. Yaliko minisita wa Tanzania ow'ensonga z'amawanga amalala. Mu mwaka gwa 1995 yavuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ku kaadi y'ekibiina kya Chama kya Mapinduzi era n'awangula. Yeesimbawo ekisanja ekyokubiri era n'akiwangula okutuusa mu mwaka gwa 2005. Entebe n'agikwasa Jakaya Kikwete ng'one bwe yavaako ne kuddako pulezidenti waabwe aliko Dr. John Pombe Magufuli. Wafiiridde nga ekyansala wa Cavendish University yakuno mu Uganda ng'afudde ayina emyaka 82. Nze Namamode Deborah ne Kimono Dokasi mu Kampala.